moko mo jaswa yo PDF owe nkambi yebo gema embali alaja na funo kula mulukulunga mulala mungola we okusibizwa ko omujasi munkambi yamaji mwako kuwede na tayambi wa okusinzira ku Anet Kibone oloku yambi amanya tugogede omujasi naliku dali na skopolo Francis Kamya kwato munenga kupina bino mwezi gwa December omwako kuwede nali ngenda kumunaza ne msanganga nga wansiwe mu bitundu ebyekyama alumizibwa nanga matatawire ya mkoze msembi agama nkwekebejo mwani jazuri bandi omwala ya sobezi wako atibaki wila kamyani chizuri bandi alinaka uka akalwaza mkene nyam katipena mtu usamu dua alilo abasawa abali wone ba mpima neba gamba ye chitufu omwana ba mkoseza kubanga bali basubiroli omusajja okubeera n'obulwadde. Ono yeewuunyizza nti nga mwali tannamaliza kumira ddagala erina muzizo okufuna akawuka ate omukwate ne bamuyimula n'akyusibwa n'atwalibwa awalala ne basubulula oyo omusibe katata we bwe yalaba nga bamusumuludde ne bagamba oyo tumutadde ku open arrest ne bamuwa transfer nagenda paka capture. Ono agamba ddagala omwana lyakozesa lyamwokeza feesi eddagala eryo lyamwokyako mu maaso n'ebiseera ebyo nga yennyola olubuto n'omutwe gwe gulinga ogutabukatabukamu. Kibona agamba nti abakulira enkambi y'ebugeme Mbale balina omuze gw'okukyusa abajasi nga bazizza emisango wano alagidde omuduumizi wa PDF Gen. Katumba Wamala amuyambe. Kati omulanga gwange gugenda eri aba UPDF ne Human Rights n'aba NGOs bonna banyambe. Ate polisi yokubiri okulya ne kanisa eya Nabbi Samuel Kakandi ekutta omukyala we Nen Mariamu lwakusula omwana mu kanisa kigambibwa nti we Nen lwamaliriza okusaba yategeeza tulina omujoni Sikovia nti yagala kugendako mmanju okuyamba era namusaba mukwatireko omwana ebukenya era yali emyezi omukaaga nti akomawo nemukwatirako nga atadde n'akasawo wansi ne nagenda ne nina kumala esawa nga bbiri n'ama omukyala tajja. Abasirikali nga lwabo netuno omujoni ne okiru bakibedde ensawo yaabwe yalese ne basanga okwebuuma n'ebbaluwa eraga nti ddala omwana amwetamiddwa era amusudde. Wano mu saizi okusanga nga mulimu akapapula nga awandiise nga bw'asudde omwana mukyasi. Amyuka atwala polisi y'okubbi ne Mukizi Godfrey abadde ali mu kubuuliza ku muntu ayinza okuba nga yasudde omwana kugwa ku nnini ng'akaaba n'ambuuza ensonga era ali tayogera kukulira ku polisi era olabye akasooka okutegeeza polisi nti alina omukyala gwe yakwasizza omwana n'abulawo naye. Wano polisi mu kutte n'ekubira abatuto omwana ono essimu olwenene ne bamugalira. Tino mujina alesa omwana wenene n'amulabako era n'akakasa ddala nti owe wenene abulidde polisi obutakkanya bwalina nebba olw'enyisaamu nga ekisinza okutiisa abasirikale gwe kubagamba nti yalina ekirowoozo ekituga omwana ono obokumwa obutwa. Mugisa ategeeza Bukedde TV wenene wakugulwako omusango ow'okulaga jalira omwana we. Musango ogw'okulaga jalira omwana ogw'okulajanira omwana wo mukwata n'okuteeka wano okubera. Masaba Wilfred ne Mutebi Sulaimani bakisakidde guli yino lwa Bukedde TV.